ekibiina kya Need kikaayukidde omukubiriza wa Paalamenti Nalongo Annet Anita Mongi olw'okutiisatiisa ababaka ba Paalamenti abeekandaggana ne bafuluma Paalamenti nga babanja gavumenti abantu ababula. And on the day the government commits to responding to these issues in a sequence, I'll return to the House, right, Honourable Speaker. Which awaited Speaker of Parliament Nalongo Annet Anita Mongi, yategeeza nti singa ababaka ababali mu kwekalakaasa basukka entuula 15 wakubagobera ddala mu Parliament. On the 15 sittings, and I want you members to come to the House. Don't miss for the 15 sittings. Don't be deceived that you should walk out. I will count 15. Omwogezi w'ekibiina kino Moses Matovu asinzidde mu lukungaana lw'abannamawulire e Lubaga ku kitebe ky'ekibiina n'ategeeza nti kyennyamiza okulaba nga Speaker wa Paalamenti mu kifo kyeyandisabye gavumenti ennyonnyola abantu ababula gye bali ate ali mu kutiisatiisa babaka. Ntandise ng'amba nti eddembe ly'omuntu likwata ku buli omu. Tujjukira bulungi nnyo Nalongo ng'alaajana nga bwe baagala okumutta naye bye yali tamanyi era ndowooza ne bamugira n'obukuumi. Kitegeeza nti akkiriza nti mulimu abakola ebikolomero ku bannayuganda mu ngeri y'obumenyi bw'amateeka. Era kye twali musuubiddemu kwe kuyimirira awamu ne bannayuganda n'ababaka ba Paalamenti baakulembera okulaba nti eddembe lya bannayuganda eryogerwako terityoboolwa. Matovu agumizza ababaka bano n'ategeeza nti kye bakola kirungi nnyo kuba kiraga okulumirirwa eddembe ly'obuntu. Twagala okusaba ababaka ba Paalamenti balimu okwetiirira bayimirire nga beetengeredde mu maanyi bagguse ensonga eyo. Eryo lyokka ly'ekkubo era kye kyokka kye bagenda okuba wadde bannayuganda omulundi ogusookedde ddala. Mu ngeri y'emu asabye bannayuganda okuwagira ababaka bano kuba kye bakola kye kisinga byonna ebiteesebwa mu Paalamenti nga tebirina kye biyamba muntu wabula okuyamba muntu ssekinnoomu. Tulowooza nno nti ababaka ba opposition okubeera mu Paalamenti si kujjuza bujjuza bifo wabula kukola kati kye balina okukola nti ensonga gye baliko bagiggusa. Era ndowooza kye bali mu kukola kye kituufu okuba nti ensonga gye basimbyeko egguka. Kale tuleme okulowoozesa bannayuganda nti obutabeerayo bafiirwa nnyo kubanga ne bwe babeerayo nga abali mu gavumenti tebakyagadde era tebajja kiyisa. Naye ndowooza kye bali mu kukola ku mulundi guno bwe kiba kigguse tunaabayozaayoza nnyo era nsaba kigguke. Era ategeeza nga Need nti bali mabega w'ababaka bano okulaba ng'abantu baabwe ababuuzibwawo bazuulibwa baddemu okweyagalira mu nsi yaabwe. Ensonga gye baliko yaffe y'abannayuganda si yaabwe bokka wabula nsonga yaffe ffenna. N'olw'ensonga eyo nga Need twagadde okuyimirira wamu n'abakulembeze bannaffe abo okulaba nga ensonga eno eggusibwa. Omumbejja Grace Nassolo ne Tony Mayanja be babaddeyo ku lwa Delta TV amasukkulumu.